Mukire kya kesezo olw'okuna lwa wiiki eno, abantu baalumba amaka g'omusumba w'ekereziya ery'essaza lya Arua, Sabino Ochano Doki, ne boonoona ebintu. Bano baali babagalidde mbukuuli n'amayinja, ne bookya ebintu ku lutikko, okutuusa poliisi n'amagye bwe babagumbuludde, embeera n'edda mu nteeko. Bano balumiriza omusumba Sabino okubulankanya ensimbi zaabwe, wamu n'obutafa ku yali omusumba Fred Kidwandwa, eyafa n'azikibwa mu lutikko. Ssentebe w'olukiiko lw'abasumba b'ekereziya Katolika era nga yatwala essaza ly'eggulu Bishop John Baptist Odama agamba nti obukambwe bw'abakristu bwe bakozesezza ku lutikko ya Ediofe kyabadde kikolwa ekiswaza ekereziya. It's a sad situation and it's not only sad for the people of West Nile. I must say it is sad for any human because humanity has taken so long to learn how to live with one another. Odama agamba nti obukambwe si kyekiyinza okumalawo obutakkaanya okuggyako okusajjula obusajjule. Asabye abantu b'essaza lino okuba abakkakkamu bagonjole obutakkaanya nga bayita mu kuteesa. Let us love one another as fellow human beings. And if there is any difficulty or misunderstanding, please, we can talk. We can discuss. But don't mix violence and peaceful way of talking. No. We take one. And which will save humanity. NTV eriko ebiwandiiko byefunye ebirambika ekiyinza okuba nga kye kyaviiriddeko abantu okwegugunga. Ebiwandiiko nga kino ekyawandiikibwa ne Storius Topako ng'abiri mu munaana omwezi ogw'omwenda omwaka 2008 kiraga okwemulugunya okwakolebwa nga Bishop Sabino akyali mubeezi wa Ssaabasumba Odama eggulu. Mwaka gwa 2009 Bishop Sabino bwe yatwalibwa mu Arua oluvannyuma n'atikkirwa okudda mu kifo kya Bishop Fredrick Kidwandwa eyali awummudde ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omwenda omwaka 2012 yawummuza Father Valentine Matua ng'amulanga kunyooma bakama be n'ekereziya. Teyakomaawo, yagoba Father Adiga Nakari ng'alumiriza bano bombi okwagala okumutuusaako obulabe, kyokka oluvannyuma ne kizuulibwa nti tebyali mu nsa. Waliwo ne bafaaza abalala abaagoba Bishop Sabino, ekigambibwa nti kyanyiza ab'enganda z'abafaaza n'abakristu ne bamukyawa. Well, I cannot give you any, what do you call it, any issue how things were being discussed. What is happening in West Nile is not just for West Nile. It is a human problem. Let us address it together. Ebyabaddewo wiiki eno abantu okwegugunga kigambibwa nti kyavudde ku busungu obuzenga bwetuuma mbakristu okumala emyaka 7 oba oli awo eno eyabadde entikko y'obutakkaanya. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.